omuchala Zari Hassan yekozze ebintu ntu no muvubuka agwa pepea naye bwino mupya agwa tuzudde ko muvubuka tetumulese yo bibino otubirese ate ye omukulu Bebe Cool agobedwa ku stage vayo toinacho tugamba na maulie amalala manje gabirano ku trust media Uganda nenkwe wazagwe omulunje atugobera eminimo jona josazewa okuberanga ta mukwano otusako engalo nenkugamba okola chamanye nyonyo nyini dala okuberanga wasala wano alonda trust media Uganda kubanga fetu kutusako information ebade mugwanga awamu no kwa talola ensiona nenkugamba gwe eyaka soka okulaba wakwa kufono mukwano tewera bido kubanga te okola echina kwa information go subscribing onyiga notification bell comment section webera wansawo netuwaya waya mwetintu na chagalo kukakasa fe ochitubuza ate e video tewera bida okujua ka like orebya information obitukwase olinde bulinze en notification nga tusandigide kusaidi yo mchala Zari Hassan omuchala ono jukira shisa shoso laita weto gira kuchindu chaka simbi omuchala ono yachikuwa gwe abade tachumanyo oba abade chubusa buso omuchala ono muna Uganda dala ene wankuwa debi selabia ebisinga haveranyo e Tanzania jatambuliza ebintu bye yaliko omuchala wa Diamond Platnumza echo sagala na choo tuchela bile yaliko ono mchala wa mugenzi kati mugenzi Don Ivan Semwanga na ye yaliko omuchala yaba sola no kubelanga bazala abana kweto gira yaba deko omuchala wa gike kopa oye na ye na awinu na ye katweto gira ayuna omukulu guwapepea na ye bamuita Shakibo information jetuina kushakibo balaga wa miaka sije juje tuwade tumusuiza Shakibo su wa miaka abidi mu omukulu ko era na yo kweli jaku mchala angazari omukulu dala omukulu wano Shakibo ali miaka jo ajuwele za dala ye simu tuye de elanga njaga loku gamanti mwaka gwa bidi kumi na mukaga omukulu ono yaina emyaka abidi umwetano sobolo kumala wala mukate nolaba watia waimide omukulu ono Shakibo alinga akojaka salamu omukulu ono Shakibo amanyage amatufu yelutaya chama Shakibo era mwami muna Uganda dala eranga abadde wali kawempe munange yadde ali South Africa yasobole dokubelanga kulachi inga ate mukwano asisinga na mchala Zari Hassan na watu kane kunzikiriza ganya yokubelanga enaku zino yekati omukulu ya kitambuza munange bino bino izo kwebuza cham togira ko wacho ba Shakibo munange ngenda kulaga ka video kano cham ne mchala Zari Hassan jabate kole dem club bane balumiza abogera balumiza balabi na wagamba mwogere si dogo mukisa bukisa si dogo banange wano wenyini wetu asode no kulengera ku mugaga Sk Mbuga yasode okubedanga na ye alabibwa konga na yali mukwano omuyitirivu ne muchala we ne bana na Uganda omuyagadde katuwa ka video kana then tudakatukome na mauli amala ngate eyo nkuje wa mchala Zari Hassan tugamba kola center we yagale sagala overenga ato kola chi ochera bia tukinagenda kwa kusaidi yo mukulu Bbaala Cool Big Size the Gagamel boss omwami wazuwe na ombuati omukulu yo munange jukira yo mukubantu abali nnyo mu party ya NRM ni wankubade ategeza dayina gamba winza buchu kanze Bebe Cool wawe nyizo chuka munange twabadde tuliawo ngo omukulu General Muhoze kaine rugaba inga nchinga soka munaye ngagamba ebintu bya soka bino kambi semu amanyi yagenze okubera yagenze maso okubera ngate alonchinga Sekafa Challenge Women's Cup munange bino byabadde jinjira munaye ku mukolo guno n'omukulu Bbaala Cool yayitibwa bwe nga akola ki ngayimbira ku bantu munange twabadde tuliawo mukulu nga atuka ku stage mu kifo ky'okubera nga te abantu abawecho kye babadde basubira mukulu natandika kwenyinyola ko zegwe mulaba nakola kino nakola kiri abantu amugava ku stage era mukwano obudde bwe bwawedde ko MC ya mugambidde banaye mukubenga lo mugambo yatu waligamba biweddeyo musajja n'agamba banaye ngandi wa NRA musoke mundeke malirize speech teba muganyiza mukwano bamusisebe ne bamujja banaya bana Uganda abakuwa level mukulu bamujja na mga toli na chokola chi echo tugambe bye biri kusaidia bawazwe na asija chisanyo nti bamufutu de njakala mbere nga nkuje nkutale ko ate wa CEO Big Talent Rita Musuza Eddie Kenzo muite king of happy music gonna amanya gage omukulu ono yomukubantu abe sonyo
mukwanyi wa enyo media ajana posting echinche ne bamugoya ko tamanyi luzungu na ye etachira ku design okujja ko ngachibya chikoze chi ekisuse munnange twabadde tuliawo omukulu ngalaga munnange abadde inaye bya music byatambuza ngalaga nti ekivulu kino kinakoze ekyabadde successful yayitidwa okuyimba naye ekinnabera nga kitambuza bulungi nnyo nnyini ddala munnange bwe yamaze postinga omukuba commenters bana bakonsandi citizen ngavayo amugamba banaye musuza chechovu chikole na ye isonda sente gula amataka zimba za kedi belango gula bintu ebina kuyamba mudanga tocha imba omukulu ono munnange yamanyikidwa ko nga mukulu Katumba Oscar yamugambye namugamba munenga olaba misa tsemakula ebakola nawe bwobo okola bina byonna byonna yabyogedde nayo omukulu edukenzo navayo naye esaidi ye twagirabye navayo namugamba mukulu gwe Oscar lekera okubeera ngate abantu abageraageranya mu ngeri gyolowooza mu ebintu ebitambulamu kyolowooza si bwe kiri lekera otujajinga nga tonna bakutambulirako mu ngate zaffe omukulu yamugambye munnaye si kirungi kunyooma enseno ya mukama katonda ebintu byensi munnaye bichuka byonna byonna yabimugambye munenga olaba posti esagala njuisenyo omukulu edigenzo yagenze maso n'okutegeeza ono concerned citizen namugamba mukwano ekyasete tomanyi bikibye ndina lwensongaeyo tolina acho ngamba olutalo lwa bigambo wakati wa muwagizi eyefulanti ye yakolera abantu future ate namuyembe address amusuza yena yena gamba fe information tubeya twagala tujikuwe tubeya twagala tugene maso n'okubeera ngate buli kimu okifuna mukwano nga nkututeka wakusaidia omukulu Shafiku inzo kubuza Shafiki yani muyimbi alinya lyo inzo veranga obadde tolimanye omukulu fikfemeka amanyage amatufu amanyikidwa nga mukulu walukaga Shafiki munange omukulu ono yavaayo emabegako naberanga jaye ebiso ngaga manzo yo mukulu gravity banaye gwe mulaba ennyimba zete zinyumira era mpoza kayimba kamuko kakoka tusimbude eke kayimba kokake yakubye nga kanyuma bino byonna byonna yabyogedde naye jukira babiri bano ne wankubadde beifulanti ba mikwano naye babadde babifinga nga babifinga mukwano nga naye tebabiteka mu kamera yene gravity kyokka ekisinga okwewunya sa bino byonna byonna yabimugamba nga mulabako wali eri ku galaxy namugamba gwe mukulu nze nyimba zo tezinyumira nze sizitegera nazitegera wabula okujjako oluyimba lumu lwokka olwatusimbudde omukulu gravity nga omanyi naye butanyigirwa mutoke namugamba kakana nze kibulu nakisaiti nze dda kyatusimbudde tujja sobola ogenda maaso tulaba oba abantu bange banyumira ennyimba zange oba tebazinyumira banaye ba celebrities bayina entalo wakati waabwe naye tetumanyi oba tunaabirako n'ensi nga tewaliwo celebrity abifinga munne yadeba no bo ekintu kya beef bakikutte mpola mpola naye nga obusungu bo bubeerawo that's all we had for today thank you for keeping it trust media uganda nkwabaza nyogwe omulungi atukubiredde okuva gye tutandikidde okutuuka negamba nti okola kyamanyi ennyonyo nnyini ddala negamba bobeera tonaba subscribing please tokola nsobi kuvaako nga tokikoze nyiga awolaba ekigambo ekimyufu akade akadirire tokeerabira video juwe kalaike awo tulyoke tubeere ngekya information efeto chistambo za mkwano kugamata sula bulunji uweraba